Kulikanyo mulango wakama fobo. Chali nange Moses Somala mprogramu SBB. Olwaleo nyagatu SBB kunsonga yebi enjigiriza. Abayizi batandise okuddayo ku masomero. Onakulwe olajo zaadi na kuzo mwezi nya. Ule balaza abasinga batandise. Era ne ku Mount of Olives. Wanowe nyini wetuli. Ekachiri. Era na chobwe chiri. Abayizi batandise okubelanga. Bako mao. Bienjagala tulabe bichi omzade byo gwande okumanya. Nga omwana adda ku somero. Bichi byo yagala. Omwana akole. Atero omwana inakola chi. Okubulabanga. Subjects zono ba masomo gonna olaino tutongedde okuwa enkiza masomo ga sciences kuba tuze tugala bagagwiwa nnyo nkwade statistics oweibala kuva 2016 17 ne 18 chemistry ne subjects endala bayizi baze bazikola bubi eno ye ensonga lwaki nsazeo tutandikire mu district ye Wakiso emu kwezo esingo kola obulungi tukyali ku Mount of Olives College ekachiri nchai ne Miss Regina Okelaboke okay, wakubanga inti Miss Tatera nyo kuchikoze sa okay, Mrs. Okay, Regina Laboke ye principal wa okoweso meulino elanga chente gede konti yedimu kwa ago aga single performing obulungi when it comes to science okay, subjects tugenda kube ilando mchitundu chino echidako tulambula tumanye dala biche bilala biali nako laboratories ogenda kuba zono zilabe vifana hibi ogenda kuba obifuna bulungi nyomu nda wa laboratories computer sako ne science laboratories echa library bionabio na ofune echifana nye chisigi okay Miss Regina Echa kubeira anga bulichimu. Okusinzira utwaze waneno, structures ozirina, everything chili in place, laboratories, utwaze wa ntuzirambula. Kinenja kusandu za tuso okay, atura kudeuta TV, tusuketu mulambu zeko, alave like basically ebisulo, ebintu ebyenjawulo ulo, nasa tegerireda. So njaga tufuneko bulungi nyo omulungi alaba Delta TV tumanye structures zabwe twogera ko structures ba infrastructure ebizimbe ddala kiki kye tuba tutegeeza nchali ne Miss Regina Laboke ye principal owa Mount of Olives ekachiri wano wotule sizes oxes dormitories ze domus za abalenzi abalenzi twatanikanga esme twatanika mu 2010 nga mulimu bawala belere. Then youth popular demanding, I was at David demanding to take a wing ya balenzi. I think it takawe didi. Nituzimba domen. Twajizimba last year. Era twa closing one mwaka twina balenzi ngansanvu. Okay. Eh, demand yali high. Demand yali high. Senyo na inga. 70 is good for a start. Kwanga ne public temanyi bulungi twina balenzi. Ne kati bagenze bategeera. Eh, da last year twa publicizing. Ni wategeera ni wali tuletera abano ensanvu. So kati ndaba structures zino zona zona like dormitories za accommodating abana ngaba mekabu ligondo buli room. Kati plan ya fe wano mugena abana ngabi satu. Zino dorms biri binabiro ne ironing room obagolole ngoyi. Tubakolera ironing room basobola ogolola. So tikana accommodate plan ya accommodating abana ngabi satu. Then future plan wali wola ba wali ultra grading na wotu genda kuzimbawo domu endala ngeno tubena abalenzi obalukaga naba wala babirenga lukago balunana tunako amasome ensanji zino gajjaga kwata omuliro plans chize mwino strategies zemwino kulabanga ebisulonga bino tebi ekisulonga kino tekikwata mulira ata ha. First of all, tuina kuteka u fire extinguishers. Wante tunaba boys end, na hili girls end, yeyo fire extinguishers. Na hii mainly kutraininga abana. Tetuwa kiliza kuleta bibiriti, tetuwa kiliza kuleta candles, nemu canteen, tetu stockinga bibiriti na candles. They are only allowed to use torches. Then, tuina fire drills. Abantu abatuwa fire extinguishers company atuwa fire extinguishers babaita fire protection baja yearly especially kubana abapya ne batu taking us through drills in case there is a fire or moving out your dukotia so those are the precautions we are taking kati
kati ne bagala proof si bagala proof eri teri fixed kwa gamba olama bagala proof eyo omwana asobola kujigula we emunda okay. Yes ola kaoba aliwo muliro kuguddewo eh asobola kujigula obagulawo bagala proof mulimu bagala proof manyi ministry agamba temte kam bagala proof madirisa nebo tate kam bagala proof era sira abana babera insecure tibanyizo kujje kiro omuntu nalinyamu na nayingira muni bamusanga mu bane ba na babba so katwe tate kam bagala proof nainga ina kalachi mwana kasobola kusumulula. Okay, so plan yo China nene nyo iyo kugazi ya kuwanda babulu wa mu laki wali wansi wa tulaze wachari wa nene. Mm-hmm. Then jaga tugenda kate ku laki ndoza girls section. Yes. Tulabate tu laki yobo ifana na sako na hivi nituwe vila wevi tu. Ochari kudeota TV tu chari kumount of olives ya kachiri. Njaga lankula geda structures gomza dali yeyo. Chichi chogwani doku soko okumanya ngomana natilo kuda kusomero atela dala. Ngaline musomero. Ya tumanya masomero agenja ula gajiga kolevi nituwe vila vichivye gali na omuzadde byogwanidde ddala okumanya omwana wo omutwalidde ddala awantu awatuufu ate no negatako tugene mu structures endala otegedde ddala omwana bwo mulese mu kisulo waino okusula sako n'ebintu ebirala. Chinto chikule nyo kwe kusuza basomesa. Bosuza basomesa, babela efficient, bakipinga time, basuwa kusomesa kumacha, basuwa kusomesa echiro, basuwa vizinga prep. So tu in accommodation, no? Staff unit, suza abantu nga mukaga. Okay. Basomesa mukaga. So ene muku zo, mutanizo kuza zezino zo, eno just ya muku zo. Zo, elie manga, elio unit sindala, bidi nga zino. Okay. Elie basomesa nga, kuminamina. Tusuza all together musomero tusuza basomesa abiri musanvu almost full time teachers bonna tubasuza so teri cha kugamba nti omusomesa atava bweru nti ajja asomese aba part timer mabanga akola kiseera nga si omulimu nga sigwa kubera nti ali full time naye full time basula wano kino omuntu ayinza okubuuza ki lala bilala ki ebiyambo kubera nga omusomesa asuulirawo ddala biina ngaejja byattributinga ku success y'omwana. Yes, kwa omusomesa abeera available for consultation. Okay. Nti omwana kisawa yonaba afuna ekizibu wawayo namba emulemye agenda anonya bunonyi musomesa mu staff room wali. Kubanga at night babeerayo mu staff room for consultation. Abaana basangeyo babaibuuzeeko. Oza tugenda kuzikota. Nokola duty. Nti babeera bali available okola duty, okulaba discipline y'abaana nungi, security y'abaana nungi. Okulaba nti abaana abawala tiba mixinga n'abaana abaki abalenzi. Yes. Okay. Oza tweyongereyo ddala tusigale nga tulambula basically tutandike ne structures omuntu omanye gwe munnayuganda alaba okusinya ddala omuzadde wawe ogwanidde okutwalira ddala omwana oleme kwekwasa nti sente oba ziba nyingi nnyo naye tulina ekirala ekya abasana kye mugamba sente. Is the okay the structures worth the money sako ne quality of education ba omutindo gw'ebyenjigiriza tukyetolola nno batukyayogera maso ku okulabya ddala ebyenjawulo ebiri ku Mount of Olives wano ekakiri tukyalambula somero ndine Miss Regina okay Laboke basically costing ya bino sente mmeka zoze ngamwe z'omanyi zemuze muteeka mu bizimbe musomero bonna ndo wetwa tanikira kuzimba etakalite naba beje takalite naba kulinya okay. Nesa ya simenti yali ku gumu kitundu gumu biri gumu kitundu wetwa zimbira so cost ya construction maybe inzo kubera inzo kubanga yali ku nga bilioni mu kitundu on just structures only okay. At that time kubanga wetwa gulire taka yali ku million per acre. Katwotogera wano etakali omu alien lili ku milioni 5 pa eka yes AKM ndoza onzadde ali eyo okiraba a value for money oja close anti amasomero ga dibuda nyo sente ebintu byanjalo byenjagala tumanye mu show ene yo lwalere li special tumanye ebintu ebyenjawulo is the money worth oba sente zo sasula ziri worth tujagala nkulambulize ddala otegeera ofune ekifaananyi ekyenjawulo ze dormitories z'abawala
one quadrangle. Then tuina quadrangle endala eri. Ekigeze nayo bichali bisulo eri. Yes, bichali bisulo. Tuatika bisulo byabana byabawala lunana. Lunana. Yes. One of 400. Nearly 400. Abalenzi bonga like zichali ntono kusinga ko wanena atebo. Tuja kuongeza ko as demand rises. Okay. So tuwa planninga block ya eno block ya HSC. Mulimu cubicles. Muslim abana munana munana. Okay. Muka room. Then this one is for all level. So you have a level here, no? Mm. Eno wabuli beba all level. Beba all level. Okay. Yes. Ekitegeeza neri era zezimunti era mwabawula mulimu aba elevo n'aba olevo. Elevo basula bokka basula mu bucubicozi ne olevo ne basula bokka. Omulungi alaba Delta TV tucha njagala nnyo omanyire eddala ekintu ekyenjawulo ku bisulo okusinga ddala tuze tulaba ebisulo ebyenjawulo ebize bikwata omuliro. Kati twagala tulabe ebya Mount of Olives kakiri byo bifanagana bitya ebyabalenzi obirabye ebyabawala obirabye kumpi bya accommodatinga abawala abawerera ddala olunana zilinga okay zilinga sections bili waneno ba olevo webasula eleveno waguru atera neri nacho labya ddala eri emabega mabega wange ina nacho bichali bisosondoza facilities sakone structures obirabide ddala. So, okay, Miss Regina, tulabye byona byona byotulambuza, the laboratories, the dormitories, everything tukirabye. Structures zineno, tulaba the environment, for chinene, it's green everywhere. Environment yen at first, enengeje sobola okuinfluencinga mu performance wa results z'omwana, kwandaba, it's green everywhere. I think it can, first of all, green environment ina coming effect kugamba singo mwana abera stressed obasomye nyo obafulumye testing atemusanyusiza nalaba green eno nalaba space waona walona akawewo kawindi akajja bulikisera ndoza byona byinzo okukaminga omwana down na ne stress levels nezika wansi. So kwa tuli abanja bagamba nti tuna conducive environment so wezi so mwana okubera nga ayita like is like this environment, one of them. Yes, we now fit one in our conducive environment because it's quiet. Kati one way is okay. Twins are going to motoka. True. Itao. So maybe organ ebirala. Wali. So that's the kind of conducive environment we are talking about. Wali cool, wali green, wali noiseless, noisy free. Yes, so it is conducive. Zuneko kuchala batteries like ze tutand like zino zotulaze wano waguru ekyo kubeeranga buli kimu okina kitwayogeddekera mu kitundu kiri ekyasoose biki ebirala byogoberera okulanga practicals nti kuba science laboratories basically is a practicals biki ebirala byokola oba abasomesa bye bakola okulabanga omwana avaamu ekyo kyennyini okulabanga performing at better ku national examinations. Okay, first of all mu planning level we agree with the teachers nti subject yonna gyosomesa manya topic yonna gyosomesa bobo sobolo beba yetaga demonstration oyina ku demonstratinga oba oyina kuteka abaana mu groups ne bakola some kind of practical that is agreed twachikizaraganya n'abasomesa tuchimontaringa omusomesa yasomesa practically oba yasomesa theoretically nga asomesa history like yedifa yo jetulabye record done. Kati file eyo is a monitoring file. Nti omusomesa abajja mu labu agamba nti ku period eno ngenda kusomesa topic eno bino byeneetaaga. Settingira oba groups oba demonstration oba ki. Kati nze benzija mu labu njaga kumanya omusomesa yasomesa theoretically oba yasomesa practically. La file enyamba. Okay. Yes, enyamba okulaba. Bemba sina biseera bigenda mu labu. Ngambala ba assistant na aleta file mu office.
So ekitegezo genda maso no monitoring obogoberera engeri abasomesa gye basomesa practicals. Yes. Okusomesa practically. Waliwo enjawulo okukola practicals n'okusomesa practically. Okusomesa practically kiba kitegeeza nze ng'omusomesa nzizo okusomesa carbon dioxide. Preparation ya carbon dioxide. Sijisomesa theoretically. Preparing. Okay. Interpreters, gas energy preparing. Benga matitani ngala imota miliki ngambalaga practically. So that is teaching practically. Na waliwo okola practicals. Practicals, the paper 3, physics paper 3, chemistry, paper 2 biology, paper 2 agriculture. That is the practical. Eyo yo abana omwana mwenyini ya abakola. Omwa instructions na akola. Echo cho na cho chino okolewa. We have to prepare students for those papers. We start in senior 3. Omwana okwata preparatory na akola yeka. Okay, so sigamanti omwana agina kutula senior 4 atandikire mu senior 4. So mutandikira mu senior 3 omusomesa practicals sako practical. Yes, practicals batandika mu senior 3 and is weekly. Ewo okikola on a weekly basis. Weekly basis. Kati during the week tukola physics. She's timetabled. Chemistry bamkola chiro ku Friday ne Saturday night. Biology bamkola gundi ku no agriculture Sunday morning, biology Sunday afternoon. Weekly. Okay. Tutunireko ku bintu ebirala basically okinga tuva ku masomo ga science. Abasomesa kyanja uloki kyobawa kuba abambanga manti bali expensive betaga attention ya manyi ababo okulabanga bakuwa eche nyinyi abayizi kye betaga na abazadde biki ebirala byo baba bonga abasomesa kata abasomesa betaga okwogera nabo you need to discuss to plan with them, discuss with them, agree with them, so we do our plans together. Tutanikira mu staff meeting ni to agreeing our strategies for the term. It's put on paper. Everybody gets a copy. Policy of the school, these are our strategies for the term. So, buli musomesa, nava meeting, ngategedde, esomero linetaga nkole bwenti. That's number one. Number two, ate tutandika okumeetinga department per department to confirm those strategies and the way they are doing them. So, all the time, you're not keeping in touch with the teachers. There is no gap, tewaliwo gap between me and the teachers. I am all the time with them, okay. Working with them. They are free to come to my office. Katimbaita departmentally, I want to meet maths department, nyaku meeting English, nyaku meeting chemistry department. So I can say constant conversation about teaching and learning. That is one. Ekyokubiri, training. Abasomesa bafetu bakirizo genda mu training ya national ya SSMAT. We sponsor them to go. Nafu wano kusomero, tubera une trainings. Tuita abantu abenjawulo, ni waja ni ba training abasomesa. What you call continuous professional development. We do that for the teachers. Ekirala kye tukola, ye supervision. Kubanga, bota supervising a muntu. Sometimes takola kyemukkiriziganyiza okukola. So mugenda maso ne supervising abasomesa, okusingira ddala akaba subjects bonna oba abasciences. No, bonna, tuina heads of department. So heads of department are trained to monitoring departments zaabwe, and they have to give a monthly report to the office. Okay. How the department is faring. And yeah, so ati tuina policies katinga buli musomesa weekly aino kosa textbook as a reference, as a teaching aid in the class. Tuina policies nto musomesa aino kuwa assignment after every lesson. Tuina policies nto musomesa mwenyini nga preparing notes ze aino kusoma butabo bubiri oba textbook. So those policies by heads of department biba monitoring okulaba nti abasomesa bagoberera policy yaffe. Okay. So we have heads of department buli subject and ne constantly tuba meetinga ne tuba bulirira ne tuba advising on how to do their job. Sembayo ku lakbeska ku masomo ga science gano abayizi ku side ya abayizi biki kubebya ebyabasomesa byogeddeko ekyabayizi mugobera bacha kuba lakwa tugambye ko alion tabamu interest bagirina nzo kusanga omuyizi okukola masomo ga science ajana yachi mindi ya masomo mazibu
kati mukola mutokula nga omuyizi afuna interest ate namala at the end esomo naliita kati abayizi first of all tuina kye tuita cumulative record card kugana tuina card ye tuandika performance y'omwana from the time they come here buli subject kati card yayo etulaga omwana buli mwana ngiri jakola mu certain subjects so we can identify abakola obulungi abastruggleinga ibiganyi kati net forming panels twina panels we call them subject panels bet forming a panel tufuna abasomesa babiri basatu nibogera nabana abo one on one on their organization on their revision we do that tamule buli class then twina ne revision twina seminars tubaba seminars mu revision mu study skills buli class efuna revision seminar and revision methods kati abaana abo abali abastruggling abo ne tuyita n'abazadde baabwe ne twogera nabo ntuba committeeinga bawandiike goals bagenda okufollowinga they set goals okay saba izi benyini n'abasolosa wamu n'abazadde basettinga goals tamu eno ngenda kola kino na kino na kino okulaba nti improvinga mu chemistry ngenda kola revision ngenda kola kino so we make them set goals naye most important abayizi is a follow up nokumanya kibafaako cumulative record card etulaga ekirala ekitulaga omwana ono obakosa bulungi library oba nedda baina library card okay zilize tulabye waliri ogende ku library era tusharinga tuyingira zi card ziri awo mpitirivu yes baina library card buli lwatu je kitabo mu library ya recordinga buli akizayo na recordinga kati ba borrowinga textbook recordinga ku side emu ba borrowinga novel recordinga ku side eri so we are able to monitor omwana ono oba kwesa textbooks oba nedda tu monitoringa oba asoma novels policy ya fegamba ayina okusoma novels nya mutamu okudevelopinga language ye okay era twade mu library not nyolako ku cha reading culture engeri abana je balina okusoma wano ku Mount of Olives okikolo tyo kulaba kuba omwana bagenda mu library aina kusoma cha that reading culture kat reading culture omwana ayinogena mu library abrowinge kanovo mutamu aina kusoma novels nya omwana ali free okusoma magazine ali free okusoma mawulire tubawa mawulire buli class efuna new vision ne monitor daily we spend about 3 million shillings ku mawulire in a term okay tetu teka mawulire mu library nga masomo amalala fetugawereza mu class osaba laka dakerande mbanja chukubuza mu library rasi nawe ndabye mawulire mwegali mawulire mwegali wali copy ya library abagalo gena kusomera mu library okay very good naye wali wo copy jetuweleza mu class buli kumacha tuwaweza vision ni monitor every day like on a daily basis, even Sunday aba ino soma amawulira ago basically ga luzungu kubera nga asigala aso yes ano okumanya ebifa mu country ebifa mu nsi endala ate baina ne quiz tubaba quiz every Saturday kati sometimes mu quiz omo baba buze kibuzo ekifa ekivude mawulire they can ask them what transpired this week okay. Mu quiz so mawulire ne mu GP omusomesa atwala mawulire abandi bagakozesa mu general paper senior 5 ne senior 6 kati na mawulire tukakozesa mu English omusomesa ayinza okwata mawulire na afulumya abaana wano mu kisikirize buli omu namuwa eguli ewulire limu.